abekitongole ky'omusalaba omumyufu Red Cross babakanye ne kaweefuba okukwatizaako abantu b'ekyotera ku ngeri gye bayinza okulwanyisaamu ekirwadde. Kyokka oluvannyuma baddirizzaamu ku muggalo mu bitundu ebimu ate emiruka emirala okuli Ndolo, Bwamijje n'emirala gyasigala mu kalantiini. Mu mbeera eno aba Red Cross batandise okusomesa abalunzi ku kirwadde kino ng'eno ka muntu Daniel omutuuze w'e Bukaala mu muluka gw'e Ndolo, omu ku balunzi abaakwatibwa Anthrax annyonnyodde nti yasooka kulaba nte ng'efudde era ng'evaamu omusaayi ekyaddirira mwana we kuleeta butulututtu ku mubiri nga bombi beekebejjebwa ne kizuulibwa nga balina obulwadde bwa Anthrax era nga kati bali mu kufuna bujjanjabi. Ndo okusanga enteefudde naye ng'ereese omusaayi emabega ate ng'ezimbye ennyo. Omwana yasooka okuleeta obuntu ku mubiri nti mukama wange bwe yamulaba n'agamba ono omwana alabika obulwadde bwe bwekuba nze yabiraba nnyo era abiwulira n'amutwala ekkanisa ne bamukebera oluvannyuma lw'ennaku ssatu oba nnya bamugamba mulwadde nange ne banzijako omusaayi era nga agenda okuŋŋamba nga nange obulwadde nabufuna naye nga era nafunirawo eddagala yali enkozesa. Kamuntu wano w'asinziridde n'asaba wabeerewo okukeberebwa okw'ekikugu kubanga obulwadde bwandibanga bukyali mu bantu. Nsaba n'abewaka bakeberebwe singa kiba kisoboka oba n'ekitundu kyonna okukeberebwa buli muntu yenna okukeberebwa ne tumanya kuba kati nyinza okufuna obujjanjabi oba famire yange okufuna obujjanjabi naye nga abalala ku muliraano nga tebafunye ate era ng'obulwadde busigaddemu bo era nange mbasibonye. Saalongo Mugisha Enos omu ku balina ffaamu ewaafiira entatubuulidde nti babadde bakola buli ekisoboka okukebera buli alina enkenyera wabula bakyalina okusoomoozebwa ku ngeri ente ezifa gye ziziikibwamu etamatiza ng'ekyandibadde kikolewo ekyenkomeredde kwandibadde kuzookya. Emirundi gisuka mu kkumi buli bukafiya konna omuntu yeetakulako olumunti ku makya tudduke okuziika ente zino ekyalisinza okuba ekyamaanyi ekirungi omuzungu bakiyita incineration okujyokya ente efudde neggwawo neggwerawo ddala. Ono era asabye enteekateeka z'okulinnya ekirwadde kino ku nfeete zongerwemu amaanyi kubanga abalunzi boolekedde obwavu obwenkukunala. Kubanga abalunzi tebalima abasinga ab'eno tebalina muwogo tebalina lumonde tebalina lusuku bwekyabwe kutunda mata bwaba yetaaga sente zisingako n'okutunda ensolo. Ssentebe w'eggombolola ye Kabira Richard Kalanzi ategeezezza nga bwe bateekateeka okuyisa etteeka eriwera abasawo b'ekinnansi mu kaseera kano okutuusa ng'ekirwadde kino kirinnyiddwa ku nfeete kubanga bakizudde nti babuzaabuza abantu. Kinnansi tugenda kubasomesa okulaba nga tebeesiba ku bulwadde obwo kina kindi tubadde twagala kuyisa bbayiro nti mu biseera bino nga tukyalina Anthrax obutasanga balwadde basangiddwa mu basawo b'ekinnansi bwe kinaaba kigenze waakiri banaddamu ne bajjanjaba naye ng'embeera emaze kutereera. Ono y'omu ayagala eddagala erirwanyisa ekirwadde kya Anthrax litambuzibwe mu malwaliro ga gavumenti agali ku ddaala erya wansi nti eddagala mu disitulikiti yonna ery'ekyotera erijjanjaba obulwadde bwa Anthrax libadde mu kifo kimu ekyekaliisizo naye we twogerera batandise okugenda nga balisaasaanya mu RSS Centers 3 ezakyotera district okulaba ng'abantu bafuna obujjanjabi. Dr. Joseph Kasumba okuva mu kitongole kya Red Cross annyonnyodde obulabe bw'akawuka akaleeta ekirwadde kino kyagamba nti kawangaala emyaka egisoba mu kikumi singa kabanga tekattiddwa bulungi naddala mu ngeri y'okuziika abalonzi n'abawangaalira mu kitundu kino nti boolekedde akabasa. Kati bwe kafuuka spowa ekyo ekisawo kisobola okubeera mu environment ebbanga eritaka wansi wa myaka kikumi bbanga liba panvu kyovola abantu ente bw'eba efudde kiba kirungi ente eno abakugu balagira ne babanga osima fuuti musanvu ne mugisika wansi mu fuuti musanvu bwe muba musobola okujyokya. Omwogezi w'ekitongole kya Red Cross Irene Nakasita ategeezezza nti bakizudde nga bwe wakyaliwo obwetaavu bw'okusomesa abantu naddala ku nziika y'ente ezifa ekirwadde kino nga bwe batyongojjeeko okubasomesa bagenda kufuba okulaba nga babawa ebikozesebwa. Abantu bakyalina obwetaavu okusingira ddala mu ngeri gye ba disposing off ebisolo bino ebibeera bifudde kuba balaga nti obunafu bukyaliwo abantu tebalina busobozi busaanyaawo bisolo ebibeera bifuddemu Anthrax. N'olwekyo ffe nga Red Cross tulina okwongeramu amaanyi tulabe tubayambyeko tutya okulaba nga tubayamba mu kudisposing off ebisolo bino.